Yesu ketugene maso banafe ama asipu filmu ziba kutusako itani kamutancho kufamu edisilaji filmu zine te Uganda kakati tuko mie wetu li waka alisilaji Musa bate filmu itani kamutancho laba nagomora inono tujira bideruti wa mwana mrenzono kayibanda itani kamutancho tugenze mchina Uganda nante songa abazanyibo vije sarongo Zvijia sarongo jingo katandi kamutandi seno yabo gara ziba fili muvoka Else laje batam Bumanyinga vijia MM Vijia shaukanli Ngono wamili na ukasha kaijam Itandi kamutandi sugende maso vijia ismake Itandi kwa tugende maso Itandi kamutandi si vijia SMK Semakula Edward Degnone Mzim Itandi kamutandi si Iranga tina ne vijia Roni Katende na wanado bie kwa song Eno ya wazongere na woka Tulabachina Uganda Mayamba na Edward Gwemanyinga vijia Adam Wanda semu genyi choni Nga vijia Wanda Itani kwa tugende maso na kawesi Patricia Itani kaputandi si Sandra Melissa Nabisene Ichiani itani kwa Atenga nantu mbwa nita kusikudini kwa rinyo Kakatani sechina Uganda Ichiaba ugerezi wa fili mubaza nye yawe yeno Itani kaputandi si Itani kwa fili mugenda maso Kakatule ngele mitala jejo jejo Era tulengera wali wo mukoro gwo kuzika. Okuzika kufa kwa bulijjo muntu afazi kwa midanga jeje sigala tulengera kale no okubanga bamulirwana abo kuchalo bayamba ko ne nyinyi mubonna bagenda maso okulumwa kwa njawulo. Kale no okuzika kuno ngoluva nyumanga kuwedde itandi kabutandi si Irene tuwamanya munafe ya liafu dechi Intani kwa else laje batem Ye producer filmu itani katugene maso Nangambi itani kamutandi situjina bide waka ibanda Tusumuru denanti oruo Kakatu kumye woku butaka Vijia sami ya koze kuwela feya Intani kamutandi situzigenda mu Omax Leach Walie liku Energy Center Wozisanga shop number B20 Else laje bate Yesu kudiputu na ita Ichatandi kamutandi si Ifili megenda maso Banafe Aba esko precious Bebali kuset Ichani intandi kwa Tutandi kakina Uganda Nenga tandi se wadwoke bazika Iranga tule ngede chano chonanga chiwedeyo Intandi kwa fili megenda maso Lugeda duno Luwae wadiki wakufa kwebye biyayo geruwa Vijia same Intandi kwa tugenda maso Ira tutandi kaputandi si Tutandi sekina Uganda Isi make ya kola kubienta ambula Tule ngera echaro Uganda zabu Uganda zabu Intandi kwa fili megenda maso Pola mpola Nagambi azagalo inakule kandi ugenda Omax Leach No Wanga wesubuli na filmu zino Kakacho uruvanyumanga amazi kagawede Bano mibandi watenga bakungu bazi Banange checha so mukazi O mukazi Iyafude ya bade mukazi Banange checha so mukazi Uriomu yebuza banange Ngabu wa manyerebi yoku filwa Kabade kauka bagamba nzige ya mubojia Musimanyu waluwe cha amuruma Ichata ni kaputandi si Tugenda maso Kale no Aba amalo okuzika Tule ngeda bachala bana basitusi Ati babenga biyo ngeda yo Baba genda Waluo mwami gibala bao Gende Kati nze mbade ngamba mwemwandi genze Engedi jechidi inti atenze Ono munange ya fili duo mchala Mkwano gwangi kanjira mubesa besa Na ya ate mwela dechiga na mudeka Mujira mtegeke bidala Ye mwami Ono nongo bayita vije sami Uligino ne mzi Abakuru mbalabye Nafe tukulenge de Echadi intandi kwa Tugenda maso Baba kuzika mchala ya fude Tulengene abakungu bazo Mkungu bazo mune ye tegereza Ugendo kwe tegereza enzike enzi. Echadi intandi kwa Tugenda maso
Etani kwa filmu yagenda maso. Kati omukungu bazi mugira mukungu baga. Omukungu bazi omu nateka full stop mukungu baga. Nze kenzi je. Abachara bano betulengera abavo okureikani bavu kungu baga. Filmu eno yatendekeddwa Els Large Bate. Baba bagenda waliwo omukungu bazi yajja. Ono ye SMK VJS Makula. VJS MK. Semakula Edward original name zi. Abayi muri mutya. Ayogeza gonjebwa kakati omwami yaba dangambye ntumi mbalinyire naganzi jembe ngamba werekera abachara bana bagenda kulika omuchara owo mwami nagomola nagomola yasigadde mabega ajira akuma mkwano gwe eyafiriddwa omuchara efilimu egenda maso kakati omukungu bazono mbu nagomola amugambye ajja werekereko muchara we ne balamu be bano balamu banagomola kumba sose kwetegereza mulamu wanagomola mulamu nnyo tugenda maso nga beyongerayo ekyatandika bwe yetegereza kuliko muchara wanagomola bwe yetegereza mulamu wanagomola ate mulamu wanagomola mulamu wanagomola ekyatandika butandisi eno yomurute wakayibanda gye tujirabidde munange nga abawerekera kale n'oluvannyuma ate akawungezaako entandikwa filimu egenda maaso abaasigadde okusuza omufiirwa semwandu omwami wano mu Uganda bwafiirwa omukyala abaafuuse semwandu nga bwe guli ku mukyala abannamwandu bagenda maaso bagenda maaso bali wano akuji ko sukari yagize twakabye mpola sukari mukuji temuli nagambye eno yabogerezi boka era tutandika butandisi filimu eno tugenda maso ono bwabuza naye wayi kiki kyekyabadde tugenda maso ne filimu egenda maso n'entandikwa akuji okanywa bukaluma mu bambuze kyaso omukyala omukyala yafudde ki lengera semwandu ali muli amogera muli Huan yasoka kabaluto kitalo yesemwandu kakati tukoze tutya simanyo mukama katonda chi yakoze akabira muli wa bugali maso nyo guma mukulu munange tukaba tukaba tujja kuba tuyiya tulabe chokola abakungu bazibali wano onono semwandu yali semwandu muzibu nnyo tamalaga gabaga babuji efilimu egenda maso girogendo umuleko okabye nnyo munange mukwano gwe namukwatako jangu tugende ogira owumula ye mwami nyini ne bamutwala agenda agira awumula anti omukyala bamuziise ku munaana oguwedde etandika butandisi abakungu bazibali wano tujja kutumira nnyo Bobby Rich muruti Bright muruti Magembe muruti era ne Nicholas Kabaya nawe tukwagala nnyo kakati enkeera kumacha abaasuzizza ku semwandu bakyaliwo awakuji ne batabula semwandu yali akekereza semwandu akekereza akuji batabula efilimu etandika butandisi tugenda maso nagambe tulaba kina Uganda ekyenja ulo kyazanyiddwa boogerezi egenda maso omwengo ogukwata muno obutamutaguba mubi nja kukubetabaaza gwe nja kukubetabaaza banange omwana atusobedde omwengo ogumutawaanya egulo nno teyanywedde naye ogukyamuliko gwe gwe wiiki eri ekyali ntandikwa tulengera mwana mulenzi vije edea Mayambala edio ligino nemuzi etandi kabutani tugenda maso naba gambi eno yaba nangi omutamivu afuso omutamivu waluwa wade bache base bali kuja kuji bakatambuza kuji bakatambuza kuji bakatambuza egenda maso efilimu egenda maso munange omukungu bazake dogendo kweta uluza efilimu emanyikidwa nga nagomola
agenda maso yeta uruze ono ye mayamba na edi ageka aloka keta uruza yeta uruza muntu ye no mulamu kumachoke eda kutikula uvuta tikula si chidunji aba chati kulogendo kwete gereza chichichinu soko lindeko ndaba siraba agendo kwete gereza herute ali mubiti mubitoke waliwe chiniyo na egenda maso kumacha nga waliwo mwami atuka ono gwe bayita vigiloni ageka banange nga kitalo nti amwe mwatabudde ate ekitalo kidi eri mmwe kadi asoka n'abatunulira waliwo entunulanga ya amannyo temunnaluba kadi nga abagaba mulaba bye mwakoze mwe mwalese ebizibu ebyo lengera semwandu kinekyalo nagamba mwe mwakoze ensobi esooka mwe temumanyi nti ekyalo kino tekuziikwako muntu atali waakwo omukyala yaziikiddwa jjo tufudde owoono omwami yali yawasa omukyala yafudde eggulo yoono bamuyita njuba kati njuba yawasa kiryanjuki omukazi yamujja mu kiryanjuki ng'omaze okuyita mu kikoona n'okkirira tugenda maaso eno ekyalo kyeno tebaziikayo muntu atali waakwo era ogenda okwetegereza omukazi gwe baziise eggulo bamusanze ku makya eyabadde agenza okkojowa yalabe emayiti ng'eyimiridde mu kitooke kali n'olw'ensonga eyo mayiti eno balina gizaayo kakati guno tugenda kuguma olaba ekintu ky'okoze omukazi w'abandi wamwanjula olaba bannanga okuwasa omukazi n'otamwanjula waabwe oba otya n'okubikira abeewaabwe kadi baagenda okwetegereza ekigenda maaso ekiriwo kitalo kyennyini emitawaana gizze kakati yes ya tugende maso yes kakati no bamugamba asooka akwate mayiti ayeyongereyo omukazi alina okumuzzayo gye yamuwasa oba si ekyo bajja muziika nga bwadde engulu kuno tebaziikako abatali baakwo kadi ate tebakuwerekera ogenda wekka kuba era wamuleeta bw'omu omesikiya atunula kisa kyereere n'ettima lye ririwo teryannyambye kale nja mumutwala ate buli gyensi enziga azifuuyira naani era abeera yekka mu nzigeze kale nno omusajja mukulu ekyo kye baakola kwe kulayika ni yeeyongerayo ng'ayambala mikalabanda gye agende kakati oluvannyuma nnyo musajja mukulu nno ng'agenze ebbanga lyayeetooloola ekyalo ne kiba ng'ekitereera kubanga oli yakwata ekkubo n'atwala omukyala gye yali yamuwasa naye kiki ekyabeerayo ebintu by'ekyalo abakazi bakula mpola era akula bwe bejjukanya bano bola abakazi bakulu n'abafumbo naye baagenze ku luzzi bali mu kwepena ŋŋenda essanga ng'ebijanjalo bikalidde leeta baabano bagenze mugga
tugende bagezi bakere bukezi ne badde olweggulu tebakola emirimu emingi bannaffe bava ku luzzi beyongerayo babano bebakyala b'okukyala abalabwako omanye ebyalo bizibu nabyo kubeerako abakazi nga kuliko abalabwako abasindukiriza emmeeme abakaabya abaana buli omu kwe gamba abeerako kyakola kale no bano bo be bali kukyala abalabwako enzizi z'okukyalo zaawala eyo wansi gye bava tugenda maaso bannange mwe mwaleese ebyokwepena nze bba wange mukubi bawoono takyakubya migga akubya miyini tugende omusajja tanzita bagenda maaso kati nganze enkyano tulina okuzinga yakapiira akebyayo akanene twepene bulungi era kakane kye baliko beewunya omusajja oli eyawasa omukazi ekiryanju ki so nga ku kyalo kuno kuliko abakazi abalungi kiddima ekaaba kiddima efuuse kiddima kiddima efuuse kiddima waliwo ali ku kiddima ene tulengera abakyala abajja naye nga bali mu kwewuunya abakyala bano lwaki njuba yagenda ekiryanju ki n'awasaayo omukazi ng'ate ku kyalo kuliko ebikazi ebinyirira ebitali bifumbo wuyo omulambo yagenda gutwala bw'omu kati ali ku kiddima nga talaba ebyana bannange muli mutya ne mukyalo wabaayo ebyana lengera alengedde ebyana laba kye balabye ekyana nange mbalamusi bamubuuzaako ono ye mulamu wa Nagomola yenze kati olabika tokooye ye kugwe kuba neetaaga nkuyambeko neyanziza okunyambako ate nange bansitulireko wulira ojja kuyambibwa kuntunulayo oyambibwa abatunulanga gwe babayamba mulabe yena alinga ensolose zeerumiddwa enjala vaayo oyinza okulega enzige n'ogenda olumba ensolosozi tosobola kale nno wetuva eyo tuddako ewa Lukidi kaakati Lukidi ajja atambula waliwo abasajja babeera ku kyalo naye ng'ogamba be baako aba yayisanga ssentebe naye nga ye mwava asembayo tugenda maaso akamulinkaku wadde wadde nkunogedde kano akakimoote naye twala akakimoote wafaana nani tugenda maaso ono agaba bimuli eri banne bali mubabuuza bibuuzo Lukidi ayina baasanze Lukidi mukulika eyo lengera Lukidi saalongo katandika butandisi vija jingo naki egenda maaso obadde ombuzeko ebba wuliriza okujjayo ewa Nagomola yakugamba anti ye kati ono abadde asituliddeko oli ate Lukidi n'amupaakinga Lukidi yali mugamba ebigambo so nga noono yasoose kulagayo bumuli nja kujja nkulabe Nagomola omundabira naye tosemberera nnyo ab'ebirevu ebisiwuufu kuba kati bano abasajja bamanyi kyakwetikka naye naffe abasobola ensonga eza namaddala weetuli ono yatunula omanye okuvuma ng'owulira n'odda kuba n'abasajja yenna endevu zimusiwuuse ziringa eziriko seponsa endevu zisiwuukira kumukumu omusajja omukulu yali okwetikka bwetisi ate gwe lumundi ku odi kitegeera tamanyira toddamu kulabika ndi wetikkireko abaana oba oyagala kuba bwa hawusi boyigende waabwe oba no beetikkireko bakereesa notuuka eka musiru ono tumbaavu ovangayo ne twogera fe abayina ebigambo muzibu nnyo egenda maaso kaakati ono ng'atuuka ewaka bano ng'asigala beeyongerayo egenda maaso firimu kati ogenda okukomawo ono obedde ali ku luzzi yeepeno ino yebbaawe egenda maaso ava ku luzzi sieteeyo ssebo nvuddeyo buli kimu yakyekolera tebannamukulisaayo yeekulisaayo ovaawa amazzi waganonyeewa ogenda maaso omundi oyo ne mutandika okukola olugambo
mwogeranga bwengule nyame waka nenji siba mworwayi sibyo baddeko abantu ntibe lwachi buli kasera muda kuluzi ne mbere ne bakazi banone munga yani munga yengula tetuna kugeya kimanyi ntine dusu okomye wonga kati nawande dusu ne gamba bogenda kuluzi tosanganga likaze kati osaze ndi akaze da sicha jukira na wenna li wanze omanye kibawo awande dusu nga jangu edusu li akaze bosange dusu nga likaze tajukira nawe yali wanze ziba kiboko galamira lugeza ko kucharo kuno netambulanga bacha wana wana wanjogerera munjogerera no yoko gamba bantu banno ngabwe ngulembe waka enyama egenda maso kahano mukasera kano tuddako ko saidi ya mchara wana gomora bava mu rusuku bava mu rusuku bava kuyunja toke omanyiwe mubange wakambera batono ne katonda kyakola ewakabo obera yo mwaku wazachi komando kati wembera yeranga muri batono ere obutoke bwaleta bwebo bwebo lengere toke dibaje mu rusuku kati tugenda tuke waka ngalukidi yasaze kodda jukira lukidi akimanyi bulungi nti ewana gomoreno wali echi jujuru kati achara yonyo ere mbozi ye bampamvu nakatu yakafuna bulwala banga mulamu wana gomula wali ere nsonga ze azogera echo ngenda chikolera gwenze byange byebibyo kati atenze mbe bulungi gole mekuba ate no mwana na ye yetoro langa liko sponsor echo muri kimunara mukama katonda atonda era buli ayagala kuyika Arebete lukidi ndiye emboze benge gwa makerenda amanene gegalu awo ayagala emboze gwe amakerenda tugenda maso lukidi ayagala mulamu wana gomola omwalo oli muganda wa mchana wana gomola kati lukidi gwa ayagala nagomola na yomu walo oli atali ko musajjo mulalala biko kubanna ya mulemeddeko lwacho oyugirira ibigambo bwe bitu njagala olabe kakano oluva nyuma bulino Neyo kusima kwa kuzibu onos kadi ya mugamba neyegwe ya garanze nkuteriwo omwara yomu agade neyegu ndigwe bintu vyo na uruwawo kusima kati akulago kusima mala koro la mutima he uyagaro kusima kwa ngenkorole mutimo liokoma nyenti na simye nzeke njini kani nga mganya tuto mukago kwende chochireke nzeke njini ntunurango mukago bobo kwa agara ntua ranze mukiriza kadinga mgambo inzo sara huku beda mkwano gwanga kume bia mabiyangi mbulila echa machimunchi kume lotie ale mukomazi na gambe bintwe bia tuka kukunjuba wabidaba weyafiru wa mchara ochimanyi tebanza alakuno ngati u echongo chogera ato wete kona tunkula ataka bingo kubana yusose cha mutima owangi nagomola byonabyo sazewo nsazewo njabitukiriza kubagwe wangi kati byonna kiriza nagomola byagala okumutuma nagomola nabyagala okumutuma nebyo na mukoma zakiriza lukidi kulwo kubanga ayagala ekijuju lukidi jenora bayogera amaso gadi eri meme eri eri omubiri gwe gulyo eno nayo moyo gwa guli eri kati ya onevo serera ojja kulaba ababu tunulira ngo chikiriza mukomazi njagaloleta abe kinyuicho kati ya mugamba engeri jo yakala ngukolera omulimu kukwanira omukazi tugenda kutto omukago niyo omukago gwetutta kitegeza nebwendi folinzika newe baba linzika wa ndabye kumya echo nzikiriza newe bakibale ndituka byonna byonna taina wagana wekintu ngo ina kyoyagala kubanga kwewola loni mu banka oyina omusingo ye ettaka neribanga lyali lya kitaawo oliwaayo oyagala anti oyagala ssente neerengera asaba omukazi empale eno tenywera miguwa enywera byayi nabannange buli weyeetegereza awulira ngaafa mukama katonda Igenda maso ye Timothy Tabula Jingo original name Z abasinga majinga vije Jingo atogu badde ono tayye mmere emmere yise ndabye namunye kono kabona da sikalunji kadi we olaba namunye namunye abika ono arabye namunye nayiwe mmere waluwau choita kecho Igenda maso Kakati ugendo kudi ni waluwa wali kufene. Aha.
Leta. Dekare na ulide daka wowo leta. Leta njabu. Leta njabu. Injabu efuse njabu. Efili megenda maso. Kasade. Bana mchariyao. Omanye chengede kaba kasade. Ayingide o lukidi. Lukidi si muntu mwangu na kamu. Banangi, nzo nga nazari wakabi yengeda. Akawawo nkawuriri deli. Akawawo. Akawawo nkawuriri deli. Lukidi ngeno batema. Mumanye sanyu linzita. Kateri jemba sanyu jerere. Aineno jenze sanyu jerere. Chiche chibade. Tulina. Soko sale. Kate sanyu edidi wo. Agasingan. Njagaramba wa maulide. Agasingo baga singira dalamu agarachi. Dala. O shimanyi chitu. Oli. Na gomala ye kakati ya gendo kufumbe wange nga namba bini. Na tani kukwe wana. Mulamu wana gomala bamu muwa de. Kumba yogerevyo. Aina kwa atude kumeme. Aina kwa atude kumeme. Yeah. Nze mukazi wana gomula. Oleo mulamu bamu mpade mulamu wana gomula. Eroyo ye mukazi wana gomula la katecho chono na vayo. Kuwa mtu wakogera. Nja kukuba. Nze tonsembe dela. Naze kuchafene na kuwabuli la chamu kazi wengenda kuwasa. Haba kazi memanyi ba welekera. Kama zi. Oya gada kumanyira. Ndiyo mchalo yon dimonte. O chimanyi ndiyo mukazi wanze mchimira kama zi. Anti guwa manyi kuchima nze manyi kuogera. Muteka teka. Kati mkazi mbado ngeenda kuteka teka muwasa. O teka teka. Ateka timuwasizia. Gwe teka teka. Tutuaba kuwa. Ebya vyo kuteka teka vya fuka vya mwe wata sovula kuwa koche mkula. Faba manye chokula tusonga busonzi. Gwe teka mli vansi. Bonzi vye. Oyagala kumanyira. Ejo chaba decheri mchiviru kuswala ku. Ilo yagala nukuleta ni wano mbantu. Kati eri na gomola ngambi tuteno mukago. Tugenda kuto mukago. Era abadde agambye mbanono wa munalia kunyama. Aine nte ija gendo kusala. Ule sanyo elio. Mujo najo. Kati gobada sobola kubango echo chitegera. Manyanti echino chivudemu. Sama. Ato kula ganti ndi musajja nja kukube migo nga toga la mide. Nse nkubulira. Wala, elagi yeka gamba katunda ya mungu kwa sija. Ulira. Nga mungu kwa sati. Mungu kwa sati. Omukazi bata anise mungu yomberamu. Walavesa wenu baba namu. Kati goba uli andi omukazi uo. Kana gende wabwe. Omusabe yungabwe musabie. Nani. Manange watu mwabachi. Nechikudala. Mukuda zinyo. Echo manyicha kwetika. Kati omukazi omuntu alako ngo omusidu afazali omala kunkuba ekyo nakyo kyogedde waba uli oli musajja nkuba tukwatagane masajja eyawase fene custom mega jangu anti agala kulwana bwe nkukuba mutwale bulungi bas bas tunulira film tunulira film sarango osabara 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 lukidi nkuse kati lukidi simu angu wadu abasakanya lukidi musaje muzibu nakwata munsawe mabega na kweme gachigo ya kwata munsawe najja olukato atambula no olukato atambula no olukato kwala ya mutu ngoru soka noru okubiri nakabanga akame nata mukazi mukulekede ya mumulekeda tugenda maso ya mutu ngoru kato nakabanga akame oria musajja muzibu nyo kakatu dake wana gomula. Yari nechi miula, echirete daba, ntuo kubani uzubu wa manyi kati. Egenda maso. Nagambia fili mwendo msubuzi, ogenda mtende mvwadedi Comax Ridge. Esangba kuona center. Noba angosula fili mzino. Ate kubeye nonji. Tugenda maso. Kakati nagomola, ali mkutia banku. Waluwe chamu tema. Kendo kulida. Waluwe chimu kabade. Waluwe chimu kabade.
waliwe chimukabade egenda maso oba chali chi ekyo teyakifaako kadi nunga kwata kubo atabinga ye yongera yo kakati nga kwatwala anku atwala anku eno nno tujirabidde wakayibanda tuli morote ewakayibanda abakutya abanku abasajja bedda balinga basajja balungi bayambako abakyala ekyokutya abenku akomawo enfirimu egenda maaso katuuka ewaka yevije same tugenda maaso kakati abaya katuuka aye tugenda okwetegereza waliwo abajja nze nabagamba nkuba kadikumba inoru kato omulengera nagambye salongo jingo Timothy Tabula original name zi bamuwana wabula omuyodde kumbe yatungoli olukato natandika nga pijot abataka nze chochochi tebagira kubakati ekiwamamba lesi bano bebaliwo okubanga bazze n'omululu ayinamu omusajja nagomula yage bagenda kusala ente yabaga bagenda kusala ente babenga basanyuka munga abekinywi n'omukago gwagenda okubanga tanono bagenda kutta omukago okumuwa mulamuwe amala kutta naye mukago nti ne bwalifa ali muziika newe kiri bakyetaagisa ki kiri kolwa mu maziika ge egenda maaso kati oluvannyuma tulaba matu ebifi amatu g'ennyama baagabanyedde omugabo buli omu ayina ettu nkugambye baalidde ono afunyemu n'okuwagamira mu kiwato atambula bulala kati baalidde eryenjokye baabano bakwata ekkubo buli omu atwalako ewaka egenda maaso genda okwetegereza tulabagana oba oli awo nze kansooka empoono wewaka afumbe naye nga mubeerawo kuba tulina okukola embaga mukomazi nze ŋŋambye egenda maaso bannaffe nga beeyongerayo gatulabe tulaba naggomola yakwata ekkubo n'atuuka eka ono ye mukyala gw'ayina eka kugamba ayu owange entambula yokka bannange mukwano abakyala bewaka omulaba nti abawa awaka atambula ayuga mu kiwato nti buli lunaku kwegamba ababa mu mbaga kati ndeese ttu otera ogambe nti bulijjo sireeta nnyama ekyo woliddamu kyogera nekiwulira mumedirwano leero bamugumukakana era kyoba olina okukola tokosa kasupu mpuute naawe owuute oluvannyuma oyingire mu nju tulabe oba nzikusa egenda maaso egenda maaso nga tonafumba yasupu kakati baabo ebiragiro ewaka yaawa sooka ku njoke kyokka neeri gyava bava kulya naye alaga tannalyamu amukazi gwe bawoza musajja wawananyirira kakati oluvannyuma nnyo tuddako ewa naggomola naggomola ali wano n'omukyala nga gyamuleetera ku bifi abaami bedda baamuwanga kibbo kirambe ekyennyama omusajja n'alya nakkutta era kyobulaba olwalira asajja mugamba asajja tebalina maanyi kuba asajja tebakyesobola kubanga abakyala mubaliisa mpola omusajja n'omupakira akawunga mpakira emihogo mpakira emihogo kiki waliwo obuzibu kale omukyala agenda okwetegereza omwami ng'alabika alina ebirowoozo bingi kyava mbuuzo waye kiki kaninga mugamba omanyi munange ndi mukweraliikirira omanyi njuba ono
okuvalo ya tuka kebizibu tetuwa manyachichicha da kubanga wenye mukazi wa njuba bwe yafa bwe bamuzika ku kibanja kya njuba omukazi namala nadda ku nguru ekyalo kino bwe batoli muzale wako bofa odda ku nguru era njuba bamwetisa omukyala namutwala gye yamuwasa n'olwaliro taddanga kakati nena gomola mwela likirivu tomanya okufa teku kusindika baluwa nti onofa wike ja Nebwe ndifa nze ngenda kubona abona antia ewaffe gye navanga wala simanyo babwe ndibanze oyite ibanda niwe yongerayo bindeka nebangala meza kuno kalinga agamba simanyo bandifa kutaka lino etaka lino yajjako muto ekyalo kyenu yajjako nga muto wowe siri chichi atensiri mpulira akamyansa mukuguru Niyo bachi ukache chanu mye ne chanta andi kideringa ngezo kutiabe nkwe misana Demuku Simanyi bachi abadechi Egeda maso Nyumba Javamga tugende tuwe bake Tugende ndire munju Omuchara mwagala nyo mchara we Ye mchara wana gumura Egeda maso Nga basalu babenga bayingira mu nju balire mu nju kakati enkeera enkeera musajja mukulu afuluma edda basenyesanga miti sigwa sente kyabanga kizibu omuntu oguba amannyo naye olwalira abantu bagayavu nnyo Okubandi baina mwaka sento omuswachi na atagugula Nenga wasekolo uza inechi wina chawagire nyo Tugenda maso Mwami agenda maso asenya Kusenya Bwaku macha Abami edda bazuka anga kulia Tozu kusamwami wananga bachara muige tozu kusamwami ngemere tena je echencha Kati abami bedda bazu kanga kulya Agenda maso Okay Wawe Okuguru no wadde okumumyanse jjo Ate kati kutandise kusawa ninda ko chichi kunsaye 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 Banange Okendo kwete kereza Mbriya no kuntuja kuntuja Urenge la kuzimbia Okuguru kulingo kuzimbia kubadechi Uiii Kubacha abadechi uka Wabadechi muami Echintu achamurumia mchibire ringa Ati ya venkuchi ate gendereza Okendo kuri okuguru kuta Nisocha muka Tugende wa matendo Baino musawo tonyumia mpiso Obama kerenda bamuita matendo Katinga bosa no babenga bole kerewa matendo. E film egenda maso katulabe je bigwera. Katulabe je bigwera ne cinema. Kakati oluva nyuma nga tuddake wanjuba. Gano gema kagali aganjuba. Waluo mwami aga embone ba ya kuuta Na hichi visi visi chino simanyi Uvachi wachi ya kuuta Kakati tuwa tulia honga aluo mwami atuse Eviecha aluwa tambuza nyevi gere nga tozike kereze Bwabazike kereza Nga teyo kujamba lenyo mnangi Mbadeno Kakati Sibantumi Unawada zara buba njuba ya kumawo Njuba ukufali ya tuwa lo mukazi tadanga Njuba tadanga Tadanga Ukufali ya tuwa lo mayiti Njuba tebadanga muku mula va Elabo nga bechika Baba deba angala besoloze bete giki Babenga bagenda okumanya njuba je yagenda Kwa bagamba yagenda chiri anjuchi Tugenda tuwondere Omusoja tabanga yafuna obuzibu Oba omukazi ya muwasa mbasizu Oboli ya unga yatuke yobamu liyaa
Eche chindu chotu lino kula ikantugira era mukoma zimugambi tweta katubenga tugenda kulugendo kenso kema lili zembona simanyi muganda angobali kuchi onu yali muganda wa anjuba onu msajatu nga kwate kubo ungadayo efilimu tulabana gomola egenda maso kakati oluo yatu alidwe wa matendo tugende au kati ya mazokole bwako omuntu aine kizibu kumukuguru atebo nazo omutwe musawo bonta budde egenda maso ngaba muleta omusajja yezza atambula neba nebulwadde ngabuna atama bwe buto we buba efilimu egenda maso efilimu ogenda tuka wano omusajja nagwe ekigu omusajja nagwa kutaka badechi matendo panange matendo oh, ha dene ulida atende ono omutu tei matendo ataba nga atali nga abika banange ono gutute banange chiwedde akombye mchibya akombye mchibya ekibya chechiriwa balo mufu ono yakuba omulanga semiranga nagomola mufu nagomola mufu nagomola mufu hey ebintu byobulwadde era osanga omuntu nze sagala akabuka kajjukwata ululu naye waliwo obulwadde obujja ne bukwata jjo leero ne batwala efilimu egenda maso kade no nagomola yafa era oluvannyuma lw'ebbanga lya myezi mwezi mulamba mukazi watu ali wano ennaku yamukwata namwandu obwannabwanu tebabugula mu supermarketi obwannamwandu bukwata wonna we bwagalira kati tuba tuli awo nga lukiddi yaddeko oli wano weebaseeko weebase weebase bambi mukazi watu ennaku yemutunuza bwetyo baawe yafa mwezi mulamba akyamulowoozaako kakati yori otia uliriza nyo ina maso na ukuna kuwala vuti mkwano kia koleche hivyo kula tubirina kuwa kati fena fena njimbe tuwama jizo kwa hivyo olumbe urabe bulichimbe chibate chitambula kuvira dala kuhi ntu yu nana tuafayu fena tuanyo liru wakumu kubanga umu genzi ina gomala limutu wafe uliriza kati gwate uwegira ekifaana nyiki nguli omwalaba buli kiseera ojja kuba namwandu ate ffe abamu tulaba tekikyasaana wuliriza abeera bwotyo omuwala omukyala anyirira bwatyo wenna ngaonakuwala omanyi ebyo ebikaddiya negenda maaso lukidi kiseera tokirowoozaako ekyo nze neewaayo okulabirira famire ya mukwano gwange ebbanga lyonna alabirira famire awo nga weeraliikirira obinga okimanyi nti naffe tutubaawo lukidi nakyalo banakira ne bannanga abantu tebakirabe ngondabirira leka naawe nkulabirire mu nju n'ebweru owulidde kino ekintu ffe bannakyalo kati ate bonoobeeraawo n'onakuwala kati nze ye mukoma zinkole ntya muboli yaŋŋamba tutte omukago omukago kitegeeza bwavaawo mbeewo eminyiriro wuliriza kutama ekyo toddamu kwekwatakwata kwata kutama olina kusanyuka olwate bw'oba ofiiriddwa kati ebyofiirwa byaggwaawo kati olina kuba kusanyu owulidde lukidi tunuuliro neetegereza mukoma zalabika kuwa nakuwolyawo egenda maaso yagamba omukazi ebigambo nawulyanga n'obwannamwandu bumuweddeko kale tujja kiraba kale ekyo kirabe kuba obeera namwandu ebiseera byonna ekyo tekikola owulidde naafunamu ku ssanyu laba entambula yakubba bannamwandu genda maaso efirimu egenda maaso ngaddawo nga yeebaka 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 omuddekaba genda okwetegereza bannange mukomazi efirimu yino
Nagomora yafaba muzika kuchalo kuno kine chalo tema chizika katari wacho chechintu chemali mera likiride kumurundi guli Nagomora ngamwela likirivu omuntu ainzo kogela kuchintu nolo wozo ba ya maze kuchira banga chija onabaya katuke waka abali yao munange nsonga chichi munange mukomazi munange nagomura etaze atite mukati ataje atya amuganda yokuno wewe yagala kutandika kuleta byako olinga awe mula afusi neda nagomura ze kirabika wayogedde nanyiga nanyiga ate nagamba jangwe eno babanyizo nyi anyojeno he zendo somi wayo munange ngeje wagami ni mukwano goto jja kumutya echo chocho damu iduma mu bigambo ngo dajova kuba kati nze tondete dabuzibu otyo sina banalwacho nsembereza chejo itambula ngo sembedeli kuba kati nagomura baba akomiyewe chitegeza byenna kugambye sasanyuse kati nga bamukwata bakwata nagomura lwe ebintu ebimu ebibafula abasezi nagomura ne bamuleta efilimu egenda maso ne bamulete wa matendo pale bikibanga bikitu bikiri ejjajja nomina amaloku okumucha kati ono yabawe eddagala nabagamba mugenda kumocha bwe mumala okumocha bwe muti evu muliteke mu nsuwa musanikireko na yewe musanikirako ya temujaka ko chemino kola uli abazuku kubanga kali mulijja ke Enfilimu egenda maso yabagamba nti we musanikira ko tembikula ko bwe mubikula mwe mulimanya temumpita mubera langa yudala bakwato mulambo bagende baguche bagulino ogwa nagomura ekitufu nagomura okudda kwe sirwa kubandi yanyizo oli ebyokumukwana wabula lwakuba kuno kukyalo tebayite bazika katali wako kati yakomyewo kati yabagamba nti mulambo mugukwate mugende muguoche bwe mumalogwocha muguse mu nsuwa evu kati bakera kumacha ozanya n'okuzanya nagambye ne tugira bidde ruti ewaka ibanda gye tusinzide embalala mwatu era tugenda maso nga baleeta ebyokya nga bafuna n'abasituzi abalala omukyala yaayina ensuwa nga boolekera kundeetera bizibu simanyi kutta simanyi mukago kati mukago kiguno oguntu azaabafe eno oli yamugamba wendifu olinzi kanti ye yayi ategeeza olinzi se ewaffe olintwala ewaffe yali ategeeza ndi ewaffe olintwala egenda maso bannaffe nga bajja bulungi nga beteekateeka bas tugenda maso nagambye tuli duti era wakayibanda wenyini wetulabidde firimu eno songa mwina mwina wagira bina Uganda tubagala nyo na mwina bakasima bakayibanda muli bakabi era manager Issa bwe bali kulayika n'ekintu kinato kikwasaganyiza nga baleeta muntu webe baleeta apo suji kama omwekata tutayocha wewe otalia boku olwamusawo nabula agenze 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 akutte wani amulabye ani amulabye ani arabye ngenda ye laba okutya laba firimu nagomora omanyi omuntu aba mukwano gwonga mulamu naye bwafa bwafa omukyala naye atidde oyo ye mwami bulijjo gwosula naye nagomora ayina ninja kakati kyembabulira kayibanda gyembaletera ekitundu ekirala eno yo bwetyo bwegenze mwebale kuba naffe olunaku olwaleero mwena tubagala nnyo mwena asobodde okuleka nti mutuwagidde nate nga bulijjo emiyinza mbadde mbaweereza abankuumire